Rocky, oli otya naye banna? Wano ndi bulungi nnyo. Embeera etambula etya? Nga bondaba, abanjagala nsula wo sula indicator. Omanyi lwaki ndi musanyufu? Nti abaana bange mu kuyimba Baana ki? Bano. Eh, Ba Big Eye baani kakati nti nze mbabaddemu nze buli gwolaba wano ng'ayagala Rocky, mulinze n'afuna n'akula. Ono Big Eye amanyi nnyo okusinga nze bwe neemanyi oba bwe mmanyi. Ffe mutwagale nga ate ffe tulina bwe twemanyi mu kuyimba. So nze ndwawo okwambala T-shirt za eno mpya, ngambye ebyemu kitegeeza nti kati Big Eye ne Rocky Giant olunaku lubi nnyo, kubanga ebyaddala sijja kulimbanga buli kyenjogera, naye Big Eye mutwaliko ku bagita zone biki, big zone Nansana. Omanyi nze nzijja nzika nembeera awo ne bamuwa n'ayimba n'ayimba. Eh, nandala gamba neddo nalina okuyimba. Omanyi stage ozimanyi, walayi yanfiirako nze enakuza kati ebe MC netambula egenze mu bano simanyi biki, but me, I'm a great great grand. I live my life, I love my life. Oba teweyagala, well and good. So abayimbi bakomyewo with a positive mind, with a positive idea. However, nali mu rehab, naye era ekyo nze nsobola okubeera mu rehab naye nga siguddewo kasumuluzo bwe nkuze nga nnyimba ne bannange. Bwekiri obangako n'akama eri mu nankani eri mu ABCD. Eh, nze ndi bulungi nnyo, nyumirwa nnyo. Ne bwononyamu akazi bannange oba onjiikiriza. Yes, man. Toli muntu wa ntalo? Waliwo zirabye byona kuba byonna biyita ku TV. Enekiise ku TV oba ku radio kigenda otutuuka mu maaso nga kize kikyukakyuka mu ntematema mu byonna. So tukuze nnyo mu media kiwandi kati sinza kulaba ate ntunule mu kamera. Ah, naye bwe ndaba eno kamera eba endaba era mbanjiraba. So ah, obukugu buva mu always. Eh, oba oyagala kuba gwe beera ng'ogezesa kubagamba practice makes Perfect. Perfect, not perfect. I said perfect. Oh, perfect byebikyaki? Gwe ojja kulaba nga agamba perfect. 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 Perfect is from the finest. Nkulidde high five, nkubanja. Yes ma, njagala okwebaza, otambudde nnyo nyangu oba nange bakuntungako ompunyiriza nina pafu. Nkuwuliriza. Naye ng'oli bulungi? Nnyo gutunda. Ennyumba amala n'ofuna? Nze ennyumba ensobola okuleka okubeera mu motoka yange yonna gye munsanga. Emmotoka kugakyana abantu mwetaaga osooka n'otemako omutwe pu n'omugamba olaba olaba obwongo bulina mbu tebukola. Emmotoka epa emmotoka eyo esengula omuntu buli kimu kye bayita emmotoka, lwakuba nti gwoba otudde muli, naye emmotoka ebeera nnene fo naddala omuntu abadde avuga emmotoka nga noga nti eno kamera nagikwatako, essimu nagikwatako. Nze ku kibati awo si wembeera mbu wembeera, naye ate wempangalidde. Ekyokubiri ku kibati, that's my workshop. Eh, nti nze workshop means a lot, nti workshop yanze nava mu rehab automatically nalina okufuuka workshop in me. Oba okitegedde nti emmotoka abantu bajagala, nze ndi artist paka nagamba kankole ekino nenkolayo ekyo. Obulamu bulungi, ngenda ku federation nenyimba buli wamu wanyumira. I am very very welcome everywhere because muli abo bagamba nti recovery is a long term process. Nze mbadde nga naye nga nkimanyi era nkyali mu rehabilitation life. Yeah, so Abaana bo tewegomba beerakoko nabo? Lwaki tonzalya ntubako byetukola nabali ntubaleka neggwe simanyi oba oneegomba oba toneegomba. Abantu bagambe naliko ne straka nga akusinga obunene kati kakubeera ayini gwe big mama. Waliko ne straka? Kyeŋŋamba ya straka yali ku WBS nga tonnazaalibwa nga munene ati. Mbadde manyi yali muntu. Oyo yali abangi lwakuba nze nze nkaaba bampita Deadly Prey, omanyi. Straka Mwezi gwogamba? Wasoma musome mu mawulire, tewamulaba? Namulabako Straka Mwezi yali Ku TV oba wamubongako beera wamazima. Namubonga nako era. Nga muli bakadde oba Kati mu biseera bino Oyo wakabinyo bayita ba Mama TV. Okay, Straka Mwezi yali yeeyisa atya ebiseera byedda? Goza neeyisa ntya? Like a father, like a son. Kitegeeza nti ffe abedda tweyisa like we know we came in not to work, but we came in to not even to showbiz. Mulonze bwe nti bwe najja mu Kampala nga bwendi bwenti nga sinnayimba nako, oba okitegedde, ensi yakyuka mu 1990 ebaita Y2K. Ba Straka baali awo. Nze, I am a millennium star. Okay, ogenze nogamba yalya bangi, baani be yalyako? Wamma tubuulireko. Omanyi ennaku zino mwagala nnyo obubalina wama onaagala mugambe mu Straka alya kwani? Wamma yalya kwange. Straka yalya Sizamani, embaga negaana, ago si mawulire. Nambo netugendayo, obutebe nga tebuliyo. Ekirala ki? Yes man, ekyo kiwedde. Straka awedde, kuba ogambe gwe yalyako, yalyako Kid Fox, kijjukidde nnyo, yali first boyfriend of the pum pum wall puss wall. Okay, ani omulala gwe yalya? Omulala gwe nzijukirako, Diamond Osika, genda bakuwa bangi. Aha, n'omulala? Ne Chameleone. Straka mwezi Bebe yeyagala ne Cool. Chameleone. Bebe Cool. Bangi nnyo batambulidde awo, kuba nze nagaana bugaana, kitegeeza omuyimbi ali abayimbi totya nnyo. Wagaana Straka naye nayagala Bebe Cool ne Chameleone. Bonna abaagala abayimbi bonna, nze nagaana nzekka, bonna bonna baamulya. Lwaki baali bakikola? Yali mulungi mwezi, omanyi omwezi, so yama kati bamulya, yali mutono, bamulya nnyo n'agejja n'agamba mulire n'asala kati wakabi. Yes man, yani kati falaka tafala biki? Ah, Yes man. asipaaka daily soup totumanyi. Ebyo bikyali ebyo mumanyi mubikula bikwanye. Kale. Tugende mu Live wire gy'omanyi. Eyo yennyini. Yes man, etambule. Okay. Yeah. Bayimbi ki abayagala ennyo abakazi b'omanyi? Oh, Cutikayi, togenda wala. Era ebyamuviiramu bingi nnyo, so Biki? no bayimbi bedda no naliko omusiriki nga tugukuba mulo mazima, bamuyitayo musipasi musiriki. Mba ndi awo tuzi nagenda okulaba ju tugamba ate amasanyalaze gagenze sirikiro yaabwe, nabagamba amawulire amabi, rest in peace Cutikayi, bwe bamubikako nga mpulira obuulira. Nga mulamu kati? He is a survivor like me. Gwemanyi siriimu gwe mbuusebuuse omu nankuba ne musabula kyo kite. Cutikayi alina sirimu? Bwe ŋŋambye oba No, mbuuza bubuuzi. onootera osabulwa Mbuuza. oba osamira. Yes man, no kyeŋŋamba nti no, let me ask you, tudde mu bungi bwe twebuuzaamu, golooza Cutikayo emyaka gyayambidde nange takubanga kuwa sirimu, simukubangako, but God provides for the Protects. No, for the, no, not everyone. God provides kati nga mmwe and God protects nga nze. No, si nze, I am a full angel capacity, nze ndi malayika w'omutonzi esookerwako, okimanyi. Nkitegeera. Kati abantu abalinga nze many tojja kumbuza switi. Kati ekyutikayo emulembe gwa Switi Kid nti abayimba amaboloozi bakuba nabayimba amaloboozi. Cutikayo ayimba, Cutikayo ava mu family gye bayita Obadde okyatuwa ku lisiti y'abayimbi Ompa bingi abayagala bingi. ennyo abakazi, abayagala oba abakyakala ennyo abayimbi. Ne twalyako bye twalya, byasigala byamusa era bonna Eri baali. Wamala. Okay. Yalya ku Straka mu myaka gye. Eri Wamala. Yes man. Kuba nali mukadde, naliwo gwe bitwale mbu naliwo. Yes man. Okay. Bayimbi ki abalala baali abakyakaze ennyo? Mu kulya Straka oba muku? Ah, mu balala ne bwataba Straka. Mu myaka gya Straka ne Sizamani, Bobi Wine. Mike Yagiz, kati wulira Mike Yazigidi tesaaga osaaga. Zigidi. Alive Malekale superstar Straka ali mu video, bonna abaali eyo video bagikolera mu Lion ebwayiise, eyo video ya Zigidi ne Bobi Wine remix. Ti music edda, kati kankubulireko nti essanyu libakeesa ne mukya ebyaddala nti ffe twezaddemu nnyo mu time y'okunyumirwa, kyova tetwemanyi. Mpozi nga ng'alinako omukyala ogamba nze nazaalako first abayimbi omukyala w'omuyimbi oyo gwajjukira nga ofunye ssente, oba omukyala w'omuyimbi oyo gwafuna ng'afunye eki ssente, ebyaddala go deep okuleka nze. Nze manyi family yange egamba bannange because bali nze bwe nti bwe nkuze tufa ne tujoki because mbakubira munaku tewanindabyeko wano akawuka kali wano simanyi nanka. Omanyi nkwagala nnyo. Nange nkwagala. Salamu aleikum. Walaikum Leero salam. lwakumeka? Leero lwakubiri. Ennaku z'omwezi mmeka? 15. Ah, owulidde, owulidde, kale tuveewa. Tweyanza nnyo. Nedda, kyeŋŋamba saba okweba Tutubuulidde bayimbi Abakola ki? Mbuuza abakyakala ennyo. Mu mulembe ekyo kati ulise. Ogwammwe. Ogwaffe guli gwewaliwa, sagala onkaddiye gwe big mama, nja kuleka wano n'obukazikazi bwange wano obukusinga height, beauty, thick, I buli know. kimu. I You know, know. omanyi omukazi gwe neegomba? Lwaki tokimbuuze? Mumbuuze mukazi, mumbulira. Gwe kennyini ng'alina figure yo bwati munene nnyo ng'alinga enjovu eyo ennungi. Yes, njagala okwebaza programu Mukazi ki eno. gwe weegomba mu nsi eno mutubule? Mu nsi yonna yonna yandibadde maama wange neyandekawo, naye ate waliyo mukyala. Oyagala okuwasa? Kale ate mpase nga nina be nazaalamu, mba mulwadde. Eh, nkumye ebizibu byange ate ngwa mu bizibu. No, I cannot keep the siyinza kukuuma kirungi ate nensamba. B, siyinza kwoza T-shirt yange enjeru ate nentambula nga nsaatu. Kakitegeeza nze famire yange yonna yonna emanyi kyendiko. Nze waka nze nanywa enjaga. Njagala okwebaza rehab. No, wawangambye akantu. Tugenda kudda TV eno yonna abatulaba mu motoka, mu kampani, tujje twebaze. Sivanga aba rehab, City of Hope, mbagala nyo, nkyamamirira. Waliwo abantu gwe bewerabidde. Waliwo kansala bamwita Kansala Win. Winfrey. Waliwo Kansala Mapenzi, waliwo Kansala Kenny, gyebali. Isima yatufumiranga emmere. Nze bukyanvayo emyaka oba gigenda mu 1000 sidda, nga buli afuluma odda nagamba nze bwenfuluma ndidda. So nkomawo mutereeze ebyange, oba babagoba, I don't know, bamukyaliyo, naye nga kyo kikyakuma kitambula. Amiina. Njagala Tweyanza. kantumireko Tumira. Dokita wange omu bamwita Segirinya. Yali special doctor. Oba okitegeeza, so mbatumidde nze omwaso okujja omanye mwajjanga nenjogera kati ne babiragana ngamba bambi wabuuliridde nnyo abaana baffe, oba okitegedde. So nze njagala okwebaza obukulembeze bwonna bwenkulidde. Nze nkulidde ku mulembe gwa Museveni, sifunangako obuzibu. TV zinnumbye, so nze simanyi, nze ndi mwana wa buli omu, naddala so long as oli ku mazima agatambuza ensi, obulamu obulungi. Nze okuyimba ngenda nkomawo mpola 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 mpola. Leero tugende ku federation, ebivulu kati bingi paka bwe tuneekona omwaka ogujja. No season, no on fire. Kati bwe nagenda mu Jamaica nga mugamba mumuzeeyo muli abo, nedda. Ssaabasajja Kabaka wangaale. Amiina. Amiina. Tweyanza. Yes.